noruna kolwa lero oba tchaguranyi senta mabukereza mu bitundu byelira eno bamwandiza ne bugu mulinji era nga bulijjo bazza atambula mu bitundu ebyenjawulo n'erira babadde bamulinze baakedde dda okujja okwaniriza pulezidenti waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Eno bantu bangi nnyo beyiye ku makubo ag'enjawulo ku bizimbe ebyenjawulo okusobola okumwaniriza kuba babadde bamwesunze ebbanga ddene. Eno agenze okutuuka nga bamwaniriza dda bonna buli omu ali ku kkubo amulinze buli omu ayagala ekifo eky'okumwanjo okusobola okulaba ku mukulembeze si kuba nti balengerako mulengere ne batawulirana byabagamba. Obubaka bw'abatwalidde bungi nnyo era babwesunze buli muntu yettanidde okusembeya okumpi n'omukulembeze waali okusobola okuwulira ku bigambo by'omukulembeze ebizzaamu amaanyi n'essuubi kuba ffenna tukimanyi bulungi nti Uganda essuubi abantu lyabagwamu abeerangawo okubazzaamu essuubi nti enkyukakyuka ejja kujja ensi yaffe ejja kutereera kati ebigambo byebyo eby'essuubi ebireetera abantu okuwulira obulungi babeerangawo nga babirinze era ne leero agenze okutuuka nga weewaawo abantu bangi beyiye ku nguudo ez'enjawulo ebitundu byonna ebifo byonna bye yagambye ebyagenda okugendamu byonna nga bamulindiridde abantu baliyo mu bungi era eno bamwaniriza nnyo n'essanyu tabeekokkola kubanga nabo bamwagala nnyo ng'omukulembeze waabwe era bamukkiririzaamu noolwekyo bazze bawulirize ku bigambo bye obubaka bwabwe bwabeetikkidde basobole okubuwuliriza eno ebyokwerinda bibadde by'amaanyi nnyo poliisi nga bulijjo eyiriddwa mu kitundu mu bungi kubanga bakimanyi omukulembeze waaba n'abantu babeerawo bangi poliisi nayo yabukeereza bwa nkokola n'ebeesookawo mu kitundu buli w'oyita olabawo owa poliisi oba ow'amagye bonna bangi ku makubo balinda kulaba ki omukulembeze kyazzaako n'abantu be kuba bobagamba nti bano nti bakozi ba ffujjo tebalina mpisa bayaaye naye ng'amazima nago bagamanyi bulungi nti bantu ba ddembe bantu ba mpisa tebalina buzibu naye nga bo tebalina buzibu baagala mukulembeze waabwe baagala kulaba ku physics and Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga ebbanga ddene ng'avudde mu bitundu by'erira azzeeyo olunaku olwaleero okubatwalira obubaka bwabwe nabo bamulindidde mu ssanyu eringi. Tuli lira tuzze kuba nga tukoola abantu baffe tuzze kuba nga tutegeeza abantu baffe nti this time around tetwagala nnyo okuwulira mbu semanya 2026 twagala kuwulira nti kati 6666 mpaka wali mu tawuni so bwetyo embeera bweri muganda wange ndaba tuli live lira tuli mu kuyingira no buyingizirira tuli mu kuyingira buyingizirira tuli mu kuyingira buyingizirira embeera bwetu bwekyali ng'omuganda wange ali ku mikutu egya struggle ali ku sama uganda media abaana ba aluwa abaana ba lira sorry bwe bati bwe bali mu kuba nga bamwaniriza mpolampola tuli mu kuyingira buyingizi lira tuli mu kuyingira buyingizi lira ladies and gentlemen bwetyo embeera bwekyali mikwano gyaffe
baganda bafe abaina bisimbe bitali bimwe byenjaulo tusaba mukama katonda abasuse baganda bafe abaina makusomozo kwenjaulo tusaba mukama bawe obuvume tatewo tunayimukira ngamofu ni dedala amanyi tuina mukwalo kwa fenyo achali wa fenyo ya aitibwa madina bambi muroderwa demoko neka tusaba katonda fenna omukama asole ate okubanga amusu sampola mpola bananga belerawo abana mumbera yona kumusoga za mazi so mama wafoye tusaba mukama katonda amututereleze mpola mpola nenge mbera boto bwere bwetu embera boto bwere baganda bange basibo ne banyabo abaliko abali mukulaba chali wange telabe simanyo bawe basse omaisera nyo mekwano menji ya naye ntumirako abo bemba sobode okubanga ntumira bwetu embera bwere baganda bange basibo ne banyabo tuli mukuyingira ekibuga lira mu mpola mpola kubanga tuli bantu baddembe tuze tulese message eyenchuka chuka tulese message nga twagala kugamba banna Uganda bebereremu mu mbeera yonna mu ngeri yonna so kye kisinze okuba nga kituleeta mu lira tetuze kuba campaign tetuze kusaba kalulu so embeera abotowere sama Uganda munnamwe ddala omuweereza wammwe owakabi mu bakabi mbatuuse ku kamera okubanga ate nkuweereza ensonga nga bwe zitambula ensonga nyinji nnyo eziruma bannayuganda muganda wange apuliriza okugeza nti abantu mu bitundu gye tugenda balina ebintu byabwe ebyensikirano oba ebintu byabwe ebya cultures zaabwe oba ebyamawanga gaabwe naye nga byabagibwako mami Museveni naffe kennyini nga bannayuganda okutwaliza wamu ebyotusomoza si byanjawulo nyo tebyawukana nnyo okugeza tuli mu mbeera embi tibaganda baffe basoma ate ne bawangangu okugenda okukola obwakadaama abasawo obudde buno bali mu batuwala Canada n'ensi ez'enjawulo okubanga bagenda okujjanjaba ate abeeri kubanga wano tulina kufa gavumenti yasalawo tetulina mugaso ate nga mwene ensi fenna tusaanidde fenna tuli bakabe fenna tuli bannayuganda kibi nnyo nnyo okuba nti omuntu asobola okukwata biliyoni mukaaga n'azimba amaka naye nga biliyoni emu esobola okuzimba kumpi buli ddwaliro mu buli disitulikiti y'ebintu bye twagala okubanga twekolerako so tugenda byekolerako ebyo pulezidenti agenda kumpa ssente agambe sama agenda e Masaka obazimbira amalwali agakabye gy'oganda ge so omuntu alumirirwa ensi ye aba alina okukola ebigatta ku nsi ye kati bye twagala okulwanyisa basisters baffe babrothers baffe abafiire mu mawanga g'abawarabu abafiire mu mawanga g'ebweru z'ensonga ezimu ku zetukooye baganda baffe bafanga bazaalibwa bamama baffe bafanga bazaala baganda baffe ababooda ab'omu butale babajjako emisolo emiyitirivu ennyo kubanga belowoozaako bokka bye tugenda okukolako this time around embeera botobweri nza sama Uganda okubanga nkutuusako ensonga zino tulirira tulirira ali ku sama Uganda tulirira eno bagita sama Uganda Facebook page sama Uganda media tulirira tulirira wangi naye security y'amaanyi security y'amaanyi gusharinga video naawe tulirira tulirira basaba ne banyabo tulirira tuze okubanga tubikolako this time around ateka tuli serious nyo tulirira we are live in lira mampita sama Uganda okubanga nkutuusako ensonga bwe zitambula We are fighting for freedom. Aru wali la kulu. When we talk about this superstition, what is the purpose of the constitution? When we talk about this is the constitution, where is my freedom of expression? When we talk about this, Maganda Bange, Amani Kusama, Uganda Media, let me put to a change out. Tuli lira tuli mu mambuka ka Uganda lira bwetyo embeera bwe eri mu kubanga entambula
abantu bano balina ensonga zibasomoza oba ziba challenging tuli life lira tuli life lira tuli life lira sharing sharing the video embera bwetyo bweri baganda bange basebo ne banyabo omulaba eno bagita sama Uganda media ebera mu maso ge official okubera nge balaga kito kigenda mu maso ate ne twongera okwagaliza mama wa Uganda amazali bwa maluche bobi muchala bobi mama Africa Tuli life lira Tuli life lira Tuli life lira Ade twakaji ingira We omulungi aliko sama Uganda media twakayingira lira Power and better what you ready. All right, Mugana wange ampuliriza lero security ndaba nyinji emabeka ezikuvako eziri ebali nebali ne mumaso ndaba lero mu lira security yonyinji simanyi why I don't know why But our security is too much. Na yenga bosho bochiri. We Muganda wange ampuliriza kusama Uganda media. Neme kutu eja struggle eja nja ulo. Thank you so much mwena abaliko. Thank you so much mwena abaliko. Thank you so much mwena abaliko. Atela nyenda kusaba enamba yange ya MTN. Bantele koku data kuwa enkoseza MTN. Nyenda kusaba ofune omuntu antereko data kuna.